nzija maso go nga nkwetaga nkwetaga Yesu amanya gange nze musumba lugo masias nga nze musumba wano wakaiba Gospel Life Church okusoka nebaza Katonda ayampita mu buweereza obw'okubuulira enjiri olw'ekigendererwa ky'okulokola abantu okugobera Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda atukoze obulungi mu buweereza buno obwa Gospel Life Church Wakayiba. Abantu balokose, enjiri ebuuliddwa, abantu bawonyezeddwa. Musumba Umaru Mulinde azaalibwa ku kitundu kino Wakayiba, ate nange nzaalibwa eno. Twakula ffenna mu buto, ye n'agenda mu kibuga n'andeka eno. Naye nze Mukama n'annonda okuweereza nga ndi mu kyalo. Olw'ekyo bwe nawulira nti naye yalokoka, nalumirwa ekitundu kyaffe ne munoonya, bwe namusinkane n'amasuba naye n'ayagala ekitundu kyaffe. Ne tukwatagana okudda okubuulira enjiri mu kitundu kyaffe. Katonda olw'omutume Umaru Mulinde, kubanga atukozemu omulimu munene ng'abantu be Wakayiba. Omusumba ono Umaru yafudde Kampala. Gabaze abantu enjiri bagiwulira nnyo. Era arokora abantu gaba atuse ku kitundu abantu bakyuka. Ebisimu! Ebisimu! Nda! Amaloko! Tugenda kuyita omuliro emirundi musanvu naye buli aliko omuzimu gugenda kama gugenda guugo gugenda. Guugo gugenda! Fayo! Jijo jigenda olaba! Laba bwazze wano n'ebizibu gye yine joga tujja mutta ng'olaba abantu kwetuga abateyeetuga nga yeyeetuga wabaawo emizimu egimwetuza.